Oza waliko mu trouble. Naliyo nene envayo. Trouble Entertainment. Naliyo ne envayo lwenso. Wa Gravity Omutuju. Naliyo ne envayo. Kati ate buzibu ki? Gravity yali ayagala kunkuba kiss. Ali nebase mu motoka olunaku lumu. Mai Gravity yali kyali wange nnyo. Mba nebase benti mu motoka balabali omuziroji. Katwebase mu motoka tunyume katolone tuntwala. Ngendo uliro omuntu. Mai oba basebote zo uliro omuntu ngasa. Loka tusetunyi kuli omuntu assa kumpira ne kanula bendo maaso ngenda labo musajja asongoza omumwa bwati gw'ekinyonyi. Ne mugama mwana story ki. Gravity. Namubuuza story kanga mali. Zino jaga kukuba kiss. Ne mugaka tulabira omusajja akubatia musajja mu kiss. Line ziche zile mu wankobeze wasinze okusengeka mukana akwasoso tuwa kakampi. Kana akampi. Ukaba mango tangula entalo tangubi. Bacho tangula entalo. Ya bunyonyi bu ya mayubago ya mayubago ya bunyonyi bu bacho tangula entalo. Bacho kwa musajja mu kisi wango. Bacho nyoma abantu abakulu wango bakusinga ko wango. Wakoza mutwe nga mali wankobe kisajja kyatu kyagweddalu wankobe akirabye ko sabato kuba wankobe chokera nyo nayo bongo zero wankobe obe yiba kiyako le kyali kinsasaki na onaku lumu bagayo bagenda mu toilet mabega kati nida bagayi nga baluddeyo Inez yanga ntamulenga mu bantu bagayi lwaki mwana nasanga ono shidi akwatidde Gravity toilet paper nga Gravity astamye eri ali mukola long call nga toilet izikule banyu mwana nogira ngamba ne mwana bano bagayi kwaniriza omulungi atulaba eno tugitumye wankobe episode akayimba akagenda okufuna olunaku olwaleero kayimba kapya nnyo naye ng'omulungi atulaba ogamba otya kansoti biri bulungi bitambula bitya gy'okwasaganya kw'engalo bitambula bitya akasente kalabika oba tekalabika tuyingidde mu mwezi ogw'ekiravu ogwa February Valentine's Day nayo mweri muno ate obuba tolina mwagalwa ekaseera sagala ate omwana akuyiseeko omumwa ate bifuuke birala njagala tusigalire wano oba tolina mwagalwa beera waka kuma obuntu bulamu teweetuminkiriza abantu bavuga empanka ennaku zino tokkiriza kuva waka nga tolagiddwa Uganda akasana kavuddeyo mpola era bwe kati akadde kalungi nnyo omanyi buno obudde mbwagala nnyo omusana gubookya tegubookyeza empewo omweri oba teriimu byonna tubina wano mutta ku katebe olunaku olwaleero ndi ne mwana mulenzi 00 atukubidde akayimba kansooke nkakuweyo eddakiika emu akayimba ako Wankobe, the Silsil Nantamegwa, Wankobe, Kings producer, Wankobe, Wakoza mutwenga mari, Wankobe, kisajja kyatu kyagweddalu, Wankobe, akirabye ko sabato kuba, Wankobe, chokera nyo nayo bongo zero, Wankobe, wakoza mutwenga mari, Wankobe, kisajja kyatu kyagweddalu, Wankobe, akirabye ko sabato kuba, Wankobe, chokera nyo nayo bongo zero, ukaba mangwa totanule talo, wabuyu Jotanule entalo ukaba mangwa totanule entalo ojja kuwulira akaliro ssebo lya minyonyijo lya bunyonyibo lya minyonyijo lya mayubago zinasonga nene ssebo zakusukako sigala kukuta supu embizi bwe temanyi biveeko ako nga bw'okawulidde gwe ndi naye nno wano situmanyi ki ekyamutanudde okulabika nti atukubira hit song kabona mawanga zero sooka obuze kuba tulaba abatulaba baganda bangi kugamba mchaba na Uganda banyi bakita zil nantamegwa ya Ndi Musajja mwandiisi wa nnyimba Ndi Musajja muyugi Ndi Musajja businessman sani nyo kubera kwa namwe bwisho bale kunoonya abantu abangi nokyaza ko lunaku olwaleero jembeke ensonga enti nize ngambe gwanga ate tutambule tulabenga tunyumisa ebintu binyume gwanga linyume tulambo tambule yamani zero bitambula bitya tutetenkanya mpola ebiganye nga tubirekera Mungu sefe twatandika wensi nengera tutetenkanya mpola kutetenkanya endongo etambula etya endongo tukuba omujjamu obuzibu ne twekweka ne tumana ne tukomawo ne tukuba bwe tutyo obadde weekweseemu
badde ndekweseemu emirimu oluusi emirimu gitumalawo obayinza okunoonya ssente atoziteekeyo mu ndongo kuba endongo togisobola nga toyinaamu ssente ssente ze zikola ssente talenti esobola okubanga ekola ssente naye ssente ze zikola ki ssente ebigambo bino bikwate bulungi ssente ze zikola ki ze zikola ssente so kati oba olina okunoonya ssente oteekemu ku bantu ssente osobole okukola ssente kituufu endongo ya bbeeyi nnyo abasajja bagiteeramu ddala abasajja bakolera ddala budget ey'amaanyi muganda wange okusinza mu bbanga lye mmaze mu ndongo abasajja bakolera ddala budget ez'amaanyi miliyoni 2 miliyoni 3 ng'olwakola ki ne bateekamu waliwo abasajja nga endongo bagifuniramu ddala kati ng'ogiteekamu miliyoni 2 ng'afulumizza oluyimba abalayisi weewaawo mukama asobola okuyamba era still n'oyitawo nga totaddemu nnyo manyi twafuna zi tiktok ne media houses ne media ne social media ine engeri gyekubamu ekintu mukama n'akutaasizaawo mpolampola naye ng'ebyaddala era still ne bw'oyitawo ku nnyimba 2 ku ndala era oteekamu muganda wange Why? Kabuliro gy'obadde osiriikiridde ndowooza ky'osumuludde kuba kati ogenza okusumulula amaanyi g'ogiddemu nga gali bulala olwo tutetenkanyiza amaanyi tutetenkanya mpola mpola era ng'era wabaawo ensonga za buli kimu kati for example kati kankubuulireko kino nti n'abawandiisi bona kuba nze ndi muwandiisi buli kintu omuntu aba n'ensonga lwaki akiwandiisa tebasobola kukubba ekiro oba n'obeera ng'oli mwavu noyiya akayimba nga pate after pate ng'oli mwavu gwosobola okayiya ng'oli mwavu noyiya pate after pate bwavu bukulumu oyiya akayimba ka pate after pate tebasobola kubanga bakukyaye n'ogamba banange eravu enyuma noyiya tugenda na mbeera so kati tugenda na kiriwo tuba tulina okuyiya okusinziira ku biriwo n'ebitrendinga n'obudde obwo ebiriwo n'okusinziira ku nsonga zaffe ng'abantu ze tulina ku mitima. Okay. Gwenga gwe gusoose okulaba buziruziru naye ng'oyiza obanga wali wuliddeko kayimba ke wala kayimba ko wayimba ne Visit Viola. Waliwo naise bwe nayimba edda nga nsomalo kandi ne bw'olaba n'entalo okufa omutima ne gunkubirira sennalya nakayimba ndi mu senior 5 layira nali ndogo nesebo nga mwendi muno musite enzoganyane ale no kakubira no ddala ne binkwata mo nga nyingira university nezoka mbiesa siramu ne yati kali nemba nengira segete gatta wala kanza kayimba ako kanyumira nya kagunzi zeni namugwano gwangomo bwati Oduchimana amazi kuna ikondo somezingsi bwetukome ekyoto omwana mwagala omubwati ako mwe bwetukimana amazi omuntu abayina okukima amazi bayina okukima amazi abantu waliwo olugwatira bwetukimana amazi kuna ikondo abantu bayina okukima amazi ningabirayo waka songa ne bagikwasa mutula mutya wansi awo ne Viola ne mugamba tuyiye akayimba bwe kati monna ebbanga nakolera akayimba ko nali ndudde okukola ennyimba nga maze nebbanga ndi mirimo gyange mirali so kati nenfuna idea nengende ewa bawa ngende wa bawa kyali wange producer nga bawa njala nkubiri nina akayimba kangendesa okuyimba mu njala nkubiri engoma kati zinali nyimba na luyimba lala bawa nanga neziro manyi kyobokola so ko sirike just nkubye bukubi ngoma out of the blue nga tetuwali ayimba just feeling yan nemka kali muzeyi tugula pilisi na laga ne tumunyane baba ate ku kipilisi na bawa tugula kirabu ne tunya kakirabu ne ngamba ya chikendezamu ata tanywanga kubia baba danywa amazi zinanywa kirabu baba yali anywa amazi bawa ya bana akube ngoma bawa namusanga ko nga mukambwe ate ngo oyagala mulanga munyiva benga achina wano mama amuntu abayina okunyiga mu oseke nnyo olusa abantu babe balozo oli muguwa ddalu olusa onyiga mu abantu balaga ndino nawe tozannya bawa nga akube ngoma bana akube ngoma Jessica nali njogeramu bwogezaawo nga nina mukwano gwa in fact nali nsonga muyinga muyimbira kuba yali ankubira ngoma nga tuli happy nangamba kati zino ekyo ekintu kyoyimbe soko gendo kiteekeyo ekintu kyoyimbe kyakabiso kati nengenda mu studio netandikirawo mpola mpola nenduluka kyoka omusobera mu studio awo noyogera ekigambo nokiringa nagamba producer nagamba just nangamba ziru gendo tekee ekigambo ekyo kwe tutandikira oluyimba tuteekayo yali single yange naye kati ebiseera ebyo Viola yali akakuba akayimba ke ngowalafu naye tosimula ate nga bbawo nkoze n'ebbanga ddene emyaka nga kuva bbawo yatandikira nze namusanga dda bbawo oyo tutandika okukola ebbanga ddene nga mukwano gwange ate nga ye manager wa Viola so nangamba ziru Viola n'engeri gyali omupya mu bantu ate nga gw'oludde mbwe mugatta crowds musobola okukola oluyimba olwakabiri twandireese Viola ku kiiko board mulete kayimba kano nesooka neŋŋaanamu era okuba bbawo kyali wange ate n'oli muyimbi we nga boy wange lwaki nefolo wakabiri boy wange nimga bawo mwala mulete nanga ziro mwala muandikira ebintu ayimbe nempandika mukama nakawo mukisa nero akuba twaitwa akakuba covid najja nga tutandisa ofuna ku majja covid najja nga mungi
n'ababuutikira kali ne tuddamu ne tutya neera still we tuli balamu tupambana. Okay. Yeah, man. Zil, ndowooza waliko mu Trouble. Naliyo nenvaayo. Trouble Entertainment. Naliyo nenvaayo ewa Gravity Omutuju. Naliyo nenvaayo. Kati ate buzibu ki? Gravity yali ayagala kunkuba kiisi. Eki? Yali ayagala kunkuba kiisi. N'ensonga endala ngenda zikubula naye nga ye. Kati kino kitwala ku luyimba luli mu maaso awo. Sooka otubuulire. Ki ekyakujja wa Gravity nga mukola ensonga enkulu kati ngikubulidde yeeyo. Eriwa? Ali neebase mu mmotoka olunaku lumu. Manyi Gravity oyo yali kyali wange nnyo. Mba neebase bwe nti mu mmotoka balala baaliyo omuziro gye nga twebase mu mmotoka tunyume katono ne tuntwala. Ngenda owulira omuntu manyi oba obase bwe tosobolera omuntu nga ssa longa tusetunyi mpulira omuntu assa kumpi nange kanula bwe ndi omaaso ngenda laba omusajja asongozza omumwa bw'ati ng'ogw'ekinyonyi. Ne mugamba mwana story ki? Gravity. Namubuuza story ki nga manyi zino njagala kukuba kiisi. Ne muga kati Gravity ate omusajja akuba atya musajja mube kiisi. Bino ebyana ebijjudde mu Kampala. Gravity ayagala kukuba kiisi. Ne muga muzeeto ojja kunkuba kiisi. Kati awo neekyangira awo nalina n'esente zange ze mubanya ne muga kati mpa n'esente zange ngende ennaku ezaddako ne neekyanga bubi nnyo. Naye ng'ensonga ya kiisi nate eyannyiza waliwo n'ebyali byannyiza dde emabega naye ensonga ya kiisi sobola kwagala kukuba ssebo rasita kiisi ng'ebyana bijjudde e Kampala ebimyufu. Olwakuwa nsonga ki okwagala okukuba kiisi? Kyeka nali mufaananira bulungi nga ayagala kundaga mukwano. Ayagala kuvuga lupa. Namwe muzeero ojja kundaga mukwano. Zil yogera amazima. Gravity ayagala kukuba kiisi. Ate n'ebintu ebisandi byogererwa kuba mwana just kati olaba mwana manyi abantu abamu bagenda baddeeyo ne boogera ebigambo bingi. Nekatulya ndoga ne baggayi bana bekyanga kyanga. Naye lwaki nange simulagaako olunaku lumu tisi wakabinga bw'alowooza. Baggayi bavumye abantu bangi bakubye abantu. Kati omuntu omulagako ekyama n'okijja n'okikuba omutima ne gumu tafusiri baba badde agira ne va mu kamwa n'egw'omulundi gumu ng'atidde. N'agamba Zil. Zil tonkutula embiriizi. Gravity. Kati wamulaba otya? Kati gwe sigiremu ekifaananyi. Kankubulire Kimanyi waliwo omuntu yali akifirizeeko ekintu kino. Okimanyi osobola okuba nga weebase ne bakuba oluyimba ku radio station ne baku TV n'oluloota. Tekino ekyo tekifunangako nebiranga oba netuta olusinga lusina mu kirabu kumbe luliko. Kati n'ekirala osobola okuba nga weebase buti muntu n'akusembera bwati just instincts neziku binenge gye weekanga mwe. Kati neekanga ng'omusajja asongoza omanyi omumwa gw'ekinyonyi. Manyi bino ebinyonyi bino ebikonkona omuti bino. Bikonkola amabeere. Nogira ndi ndawe omumwa gusonga ne muga mwana ati tokikoze otya boyi wange. Nga wawuyu alese omumu. Mwana tojja kukikola ekintu ekyo. Ojja jjukuba baba bali baludu oba bali n'ensinzi. Zil nedda. No munnaye ate nedda. Kati wali weebase otya mu mmotoka? Kyabugazi nogaawo omenya omutto. Kati gwe osobola okuba nga otudde era emmotoka okola bwoti ne weebaka. Sawa nga mekaawo. Misana tukunga omusana gwaka nnyo. Mukwano si bugusisimbira ddala abantu emisana. Oli nanyigira munena mga ngenda kukolaga omukwano emisana. Naye muganda wange nze nga tojja kundaga mukwano. Sawa misana tuku. Akuba mwana biri bintu bisesa naye yes kati mwana waliwo ebintu byewuunya nga tobisuubira bbira bamunza ate n'obira bakati ate ne bikusesa busesa ekitegedde. Emisana tuku nga bwe bwaka bwe buti obudde. Najja ng'omenya omutto. N'asembeza. Ayagala kunkuba kiisi. Ne mugamba muganda wange Trouble Entertainer. Tolina gojja kukuba kiisi. Wasooka kulowooza ki ng'aleese omumwa? Nze. Just naye njagala mukuba naye yali mukwano gwange nnyo ne ngamba. Yogeramu ku ngeri yayogera atya? Mwana. Bw'amugamba nti Brad atimimwa waagwani yagamba atya? Yesu nawo kiki? Mwana. Ensonga eyo y'okwogeza tusoke tugirike. Nedda. Anti kati gwayogera wano. Ye bwe yayogera atya? Nti Brad mimwa waagwani. Kuba kiisi mwate kiisi ekikola otya ku musajja muno tekisoboka. So kunkuba kiisi munywanyi. Ebyana bingi bijjudde sito laki twekuba kiisi ebyana. Ne gye twageza okuyimba ebyana bijjudde. Angamba birala ne mugamba olimba tekijja kusoboka. Era bwe kitwe bwe omukulu alimu olupanka. Ati kiisi si lwe lupanga. Simanyi oba bw'ova ku kiisi odda ku kiki yali asuubira kati simanyi awo kyaddamu kukola. Ekyolupanga kyosi kyogenda simanyi oba ova ku kiisi oba onuuna bbeere oba okola ki. Kati awo atira tino Kampala muwambe.
Kampala muwambi cheka fameka kuyaje naga Kampala muwambi alota kirote muganda wange Onago wakinyumizaako nti omuyaba danjodde emimwa sinago na nicho mnyimizaako just nanyize bunyizi ne salawo nkinyumi Woto chogeranga bulamu bwonna olw'omwaka kyo 2017 awo mabegako bogera yogera naye laba nkyogera just nanyize mizi omanyi kye bayita mizi simala gogera bigambo era nze kizibu nnyo okunzijjamu ebigambo kati kankubulireko wowe yakosaga fene gravity y'okumuwandikira ennyimba nga muwandikira ennyimba singa gravity yansasula tewali yandikitegedde nti nina ennyimba ze namuwandiikira olutalo lwako mawo nabyesonyiwa nene kati nkyamubanja mu mutima gwange kuba namukola ennyimba zatandisa sho zagazawo nyimba kiri wakola lwasinga okutambula mani yayimba ne David Lutalo ololimba naluwandiikanga ne mu studio taliyo because naino olimba lyanimpa olomuyimbi bamita Shidi Style obo mumanyi Shidi Style yali mukwano gwange nyola kuba ndoddo mumulaba so kati gituke na bitua jukira nagenda twagenda nga bitua ne ku studio nga twevuga motoka ndugenda ku studio bo muntu agenda kuwandika olimba mubeera waawo so kati Shidi yangamba ziro wandika ennyimba nyingi fandikira yakayimba kati Shidi ne muwandikira akayimba bali bakayita sente kati bwe nakawandika tuba tuli kulia twali tugende ku kizinga wala bo bayita biki ngagenda kazanyaye Gravity namugamba kayimba ko kampe namugamba zero ya kampandi kidata nsumbu yebanga ddene kati Gravity nangamba zero nange pandikira kayimba bwe katuke nyini ngaka Shidi nemugamba sola kuandikira limba ngolwa Shidi ali tuba tufuse ba comedian yateri imbo limba matende Shidi imbo limba nemugamba nika kitu gendo kukola ngenda kuyimbira ngenda kuandikira theme yemu ne tugenda kachusama tukayite mani ne tukole concept ngazaga lofana gana azifana gana mukati ne akaluko tukayite mani nangamba kalizi kati nengende wabba weyo ngayise nakonga pi nemugamba bba wanjagala wandikira Gravity luyimba nangamba ziru sagala Gravity oyo amanyira yajja mu studio mo yange muno nayingiza amenga to namanyira nemugamba kibisobola okuba byaliwo naye badde nsaba bigwewo tufuke wa Luganda ffe nakuba oli yafuka kyali wangati nawe oli mukwano gwange tuvudde wala kati badde nsaba nkomyewo Luganda olwo mwandikira oluyimba bwana ngamba kali ziro wabo ogambe tukole nemuyimbira bwana ngamba ziri soko sirike mwa wakati ni tunyumya mwiranga wegambe ndi bana akube ngoma out of the blue nangamba kati yeyo kiba tuwandikira ke zero nendo tandika nendo wandika nendo teka ku CD Gravity bana musanga na musango ba wano Kenzo yayina wana amaka wano kusalama road we na musanga big talent yawo nendo muletero luyimba nasoka putalu picking amu interest ndira ili mwezi zalawo naye Kenzo yajja nalulira oluyimbo namugamba oluyimbo olwo nga lulungi nnyo ekitegedde Gravity yamaliza ne byali agenda kukola ko olukirolo ya recordinga kati nze natukawe wabbawa katatenze nengenda kitegedde nemugamba Gravity n'ebintu byange ngenda okukola tujala baganenji tuyayitira lutalo n'ateeka nayimba bye nali nayimba olimba ne lugenda mu maaso ne luggwa oluyimba na maludu wandika lwakwa in fact Gravity yangamba tayimba nkolimba ne lukwatira ku speed bwetyo mbalamu bwe lwakwatira mu week 2 nga hit nangamba zino mpandikiro luyimba olulala ologgayo no bamita de agent omumanyi akulukuta agent oyo twamusanga ko mbyale yo sijjukiro bawa nga kuba nga naye nga ddugala naye nga kuba nimugamba Gravity channel kyonga kikuba style yakabina nga ziro nakiwulire ne kirutukadde mu kibuga ekyo n'okuddugala kwe kiddugala nemugamba kijja kujja ki agent bwatu bwe yangamba kiddugala yakade kirituka mu kibuga Emuka akijja kujja bulala kidda mu moroka ntuga ntudde si katuweta bango ba myezi ng'ebiri amuniji yonge kyali twali tuli kwa amuniji awo ansaawo wazo loza ni bene mbozo jakudda moji mbozo nakola laba sijikulize nga wenjiga twali tuli kwa amuniji awo nemuka Gravity njagala kugula splash wa guru wali twali wansi wa amuniji awo nemfuluma ne nyambo kampola mpola mbanyingira bwe ndi mu supermarket akali wa guru kwa amuniji awo napita zero nampite minuli geso ngamba sajja yabanga bamutuga nenzira yo nimbuze storage nangwa soko yingire mu motoka nga kikibadde nazire simu yalina iPhone nanzanyira nkalabuka mukama sibigambo maybe olulimbo olwa agent nazanyira n'olulala ngamba okimanyi kino ekisajja kye twasanga mu kyalo ekiddugala no ngamba kijja kujja Kampala kyazze nemugamba te kyazze kiri mu simu yo ngamba zine nyimba zaakyo no zijjukira kalize naye kyabijjukira bulungi mugamba
Nembuza kale nyimba zacho zibadde ki. Ekiba kizeka dali kiwe kizikiji. Fikituwalirako wadikanga ne gule splash. Nanga eno gule splash ugiye kubulira ekiddako. Ni malo gula splash ngoma ndimu ga story. Sajja kibali kyo gachitta oyo gachikola ki. Ngamba Omubuzo otya? Ngamba kisajja yagala chitta. Kya ngamba kisajja kikuba style yakabe kinzo musuula. Bangamba mbayimbi mwebiri ebitwe ebyo. Nangamba zito sola kuwandika oluyimba bwe ruti. Ne kibagamba nze kyako pinze jukira nze kisinga kulinnya. Jukira oli boy wange. Nzoli omusajja simumanyi akalabuka. Ono yali boy wange ndwe tuwera. Akalabuka mwa. Yangulira ekifiche enkoko yangulira ngo ekikoka oseba okugundi awo. Wano. Chicken right. Okupa kalasti. Tuli enkoko ne tunyumye ebibozi kumbaga kunziba. Era kati nabuuka. Yakubira mukulu ya kikoko. Si kikoko kyo katwali ba mukwano. Omulozo obera mukwano gwe. Kati munnange nangamba kati njagala njize olimba bwe ruti. Galuno. Ngalulinga zino style bweti. Ekulukuta. Nangamba zino sobola dukola ne mugamba nja dukola. Nambaza tugende wani ne mugamba tugende wa Steve M yali. Ko Steve M ngakakuba tuli maje. You know Zabafana. Nangamba kwa tuyogere ne Steve M mbulire kyo yagala. Ne mugamba kati Steve M kuba ingoma ngedduka tempo 12. Nga yaraga BPM 12 yobokuba. Steve mnangamba kati najikoleza kati twali tugenda libazanya akayimba kawino waji musawo nini musawo ngana kuka kuba biseera ebyo kati nenga ngenda ndowooza amekitu kyengendo yimba kati neta nikoloza musawo nenfuna ekigambo musomesa kati wenda funa ekigambo musomesa jajja unaliroza kayimba ka musawo wini bitula unefuna ekigambo musomesa kandi ngamba film etandikira wa twatuka mu studio nga zinabifunye edda ngoma olwako wawenti dakika 2 nembiteekayo kati nsomesa abaliwo n'abaliddawo somesa kati gwoba ina music gulinga muzimu kati abantu omuzimu gwo gwabatula kulungi kuba abamu ku bantu gwe batulako bulungi nnyo omuzimu gwa music ayinza kitegeera lwakuba omukubo yafaye mu radio omulala ayinza kitegeera ye lutalo nti music asaba kuba engoma nga yakabi waliwo ekintu ekikutuulako ekitategeerekeka oba ina talent ebigambo tomanya gye biva kuba olunaku lumu nabuuzako Digibba oyo n'ebigambo bino byetuyimba biva bawa kitegedde kuba ze mpandiise ennyimba nnyingi boy nyingi nnyo kati ne lutandika situka tula weetegereze ndaba weegendeze Mike muzimpereze olima ntulukola ntulumala naluteekayo ne lukwata ne mpandika mu nsonga zino omalako nze ndi kaliba mbikira n'olemwa olimanyi oli naidi namubiru nendalaawo kati Gravity oyo nolimba lona libadde siluyimba ne mabegako yali ku interview ya Ibra Kemukasa Ibra namugamba nakulabanga ne Ziru nawe yasaga ya muyinyimba mwakola muti anagamba Ziru talina bwongo busobola kumpandikira nnyimba ekitegedde ekintu ekyo kyankosa nnyo nali sibire bino oluggayi wange yabisaliramu akola mu bbanga akola mu Sentinel nakansindikira kano ngamba kyaliwo wamulabe bye yayogedde nene sibifaako ngamba bali na ile stress nga ngamba ekyo sikikulu abantu bogedde bigabo bali bwatu bwasazeho kwogera yamanyi nagamba ye Ziru lwaki teyewandiikira nnyimba ezo nezifuka za kabi kati awo nawo waliwo ekinyusi statement eyo gira bera bangi abagenda okulaba interview eno banvume lwaki tewewandiikira manyi Gravity alina abafaani be abamu tebasobola kulowooza nga boogera lwaki tewewandiikira okitegedde n'atamanya nti waliwo omusajja gwe bayita Faino nga wandiise ennyimba hiti nyingi nnyo aziwandikidde Banina Rose naye nga ayita nnyimba zenkana kituufu yesu omani rafiko mmanyi nyimba ze yakawandiika yese oba yese waliwo Dr. Brain yawandiika musawo Dr. Brain alina oluyimba olwenkana musawo tewali yesu omani rafiko yafuuka hati mwandoki awandiise ennyimba nyingi ez'abavinka abo ez'aba Winnie Dwaji sibayisaamu maaso naye just njagala ku example sigamadi mbayisaamu maaso waliwo gayi gwayita Black Skin omumanyi mumanyi Black Skin omanyi ennyimba ze yakawandiika yawandiika n'oluyimba lwa kimanyi yawandiika n'oluyimba lwa musomesa luno oluyimba lwa Gravity olwegundi embuzi zakutudde enkondo kimanyi ayinza okuba yaluwandika kweyo ttaki ye ate na buli omu n'amaloboozi g'emabega n'ennyimba zonna Gravity zayimba kati tebamuwandikira mpandiki naye abaana baziwandika tebabamanyi ekitegedde kati omuntu asobola okuddayo lwaki eyo Ziru teyewandiikira eziziyi baagala kweraga mu abantu abalaba music w'abayimbi kino njagala mukitegere okuva n'olwaleero waliwo abaana balaba n'abayimbi abatambula n'abayimbi abaana abo nsonga nkulu lwaki abayimbi abo bali gosobola balaba balowooza bazunga buzunzi baddugala n'ensonga nkulu waliwo abaana bawandiika ennyimba ez'amaanyi nnyo
waliwo abaana abawandiika ennyimba ez'amaanyi ennyo naye nga tubamanyi ngoyinza n'ofanga tobategedde kitegedde era nze singa Gravity kuba nti ayogera nnyo nakumanyira abantu bino sandi byogedde naye nagenda nengatta statement eyo Gravity gye yakoze yankolako muno sina bwongo kuba tuli mu kukola nze devotion naye omwana wange ate agenda akula alina simu ajja kebera bwati atusange nti tato bagamba talina bwongo kati kito ekyankosaamu kwe ate kale unawulire ne zino statement zyakoze jjo ng'abala atola okuba yalidde olubuto ne lubwegera nakkuta neerabira gye yava kati kugamba kyankutteko nye ne ŋŋamba naye bino byadde agamba ku principal agende atuzimbira amalwaliro yayogedde bingi naye alina statement gye yakoze nzi kinataddeko essira statement ki yagambye nti lwakuba abantu abamu balabe kati bagiwulidde bulungi yagambye nti bwana ayongera okuzimba amalwaliro abantu bajja kweyongera okulwala lwaki temukkirizamu nti abantu bajja kulwala nemutayongera okuzimba amalwaliro statement eyo bw'oba wagiwulidde bulungi kati biri byonna tebyabadde birungi naye eno kati nze yasinze okunkwatako ne ŋŋamba oba abaana bwe bagenda nga bakulaakula nga omanyi waliwo abantu abazaala nga bato nga baana bwe bakuzeekuze oba batandika okutwala abazadde baabwe mu masomero abaana bawerera abazadde omuzadde bamuze ku ssomero abaana bawerera abazadde oba otandise okukulaakula ng'olaba otandise okufuna ku busente ng'enda taatawo nga ba Gravity babazeeyo basome kuba tosobola kukola statement bwetyo kitegedde statement eyo yabadde yakisiru nnyo kati kwe nasinzidde okubira ebyanyiiza n'ekya kiisi kwagala okunkuba kiisi naye kiisi kiraka yakuluma byali byanuma kati nagassa ebintu nga 3 okuyimba oluyimba olwo entegeera y'omusajja kiisi gye bali bagala okunkuba kuba tosobola kukuba musajja muno kiisi nkobezeze okuba kiisi ekyo era nagase concept nenoonya kintu kyekisobola okutuula mu Wankobe biki byayinza okukola nembigatta wamu nembawo akayimba Wankobe akayimba Wankobe we bugenza okukya nga katambula ku social media tosobola kuba musajja muno kiisi nosongoza omumange ekinyonyonzi onkube kiisi nze moreover rasta sebo mukube kiisi ensonga tukwegamba nakasa ebintu bingi saagadde okuvvoola kati Wankobe wamuwandiise ddi amawulire gakagwawo anti Wankobe oyo amawulire ago gabadde gakagwawo naye nze siva ku social media waliwo gayi yambuuza mbugwe kampani bakuteeka ku data wa kampani nze siva ku social media ate seebaka nebaka kiro sanga mwenda tekumakyasalimu mbantunula embeera nnyo kati nawulidde ebintu bingi nnyo naye yanyigire zinzuukira mu mutwe nembuuza ku bakyali bange ekintu kino muki nembuuza ku bakyali bange tukoze tutya ku nsonga bakyali bange nebanga mwandibadde obaako kyokola munywanyi netubakuwe tutuuka naye nembaleeta akayimba ka Wankobe era akayimba ka Wankobe abadde tannakawulira kalimu ebyafaayo bingi TV zizo obutakazanya nezijja kukazanya lwampaka kuba mbadde njagala konge ggwanga line ziki eziri mu Wankobe ze wasinze okusengeka mukana akawasoso tuwaka akampi kana akampi Wankobe lwaki otangula entalo okaba mangu otangula entalo Wankobe lwaki otangula entalo lya bunyonyivu lya mayubago lya bunyonyivu lwaki otangula entalo Wankobe lwaki okuba musajja muno kiisi Wankobe lwaki onyooma abantu abakulu Wankobe bakusingako Wankobe I will beat you Wankobe Wankobe kati mu byonna wasazeewo oluyimba olutume Wankobe naye nga wewe tuli divorce ekyomanya wewe tuli naye nga however onoomuddawa gwewayimbye Wankobe kukyaki okumuddawa kukyaki Wankobe badde otegeeza Wankobe era abantu bo bamumanyi era ensonga batandise ogitambuza sinawe nsobola mudda era ku kiki sebeno Kampala ate twasalawo ate n'eddembe lyatuweebwa twasalawo nnyo zino entalo zivudde nno wala kayimba kugambe mbadde sikuuza wali emabega akayimba ka gundi Shidi Style ne Gravity ani akawandiika ai kayimba kali ka Shidi Style ako kwanda kasinga kayimba kali ka Shidi Style ako manne ne ai kali ka Shidi Style akayimba ako naleta Bless Gravity ku gundi ku board ne bakola bakola kintu kyabwe yama naye yamubonyabonya muwakolabo musajja yabona Gravity muntu kikaaki bali nakulumule bayi omanyi waliwo nakulumule twagendeyo ku mwalo kati ku mwalo eyo nga waliyo loogi zirimu omanyi loogi z'oku mwalo zibeeramu zabibawo nga mulimu ebituli bolaba n'omuntu ayitawo waliwo emyalo egyewala eyo ate nga boyino nnyo naye akasente kati abasajja bano bagana okubaka mu loogi ezo ekiro sanga nga 10 ne bawefuwa ku mazufu Gravity n'agamba ziro tugenda nemubuuze wa munywanyi Shidi nabalaba bulideyo mu kato ng'empewo egene kagire neŋŋamba nze
Kolabo bazifuna sigera mukato kugwayo. Omusajja kolabo yabona nnyo. Okufuna kolabo ya gravity. Shidi yabona nnyo kati waliwo ekintu kiba kiyakola ekyali kinsasagge. Olunaku lumu bagayo bagenda mu toilet. Mabega. Kati nida bagayi nga baluddeyo. Hanezi yanga ntamulenga mu bantu bagayi lwaki mwane. Nasanga ono Shidi akwatidde gravity toilet paper nga gravity astamye eri. Ali mukola long call. Nga toilet izugule banyume. Mwana. Nogira. Ngamba ne mwana bano bagayi. Ngamba mwana bano bagayi ne story. Ngamba buze ne mwana kiche muloza kye mukola. Naddayo mabega nga nyize nnyo. Neze mmotoka netulanga ndi munyivu nnyo sabanyega paka twatuka gye twayitulanga. Nefuna ne rumu yange nembere yozekanga nanyize. Shidi style. Bambonya okutuka awo. Bambonya nnyo mu wakola bera Shidi style omuganda wange na uli kusabire sala mukama gumi. Yakwatira gravity toilet paper. Nga toyinzi gule gravity ngali mukola long call. Nga abantu bagayi baluddeyo storage. Ngandi mu motoka njale nnuma nti. Nenze wendi emabegeyo ningamba kangenekebere ku bagayi bande banga bafudde bagalwe yabasse. Sanga Shidi akutebwa toilet paper nga sebo basanyuvu nnyo. Nimbabuza ne mwana muloza mukola ki. Nenyiga nnyo ate bodi baseka. Kanaddayo nga nyize nnyo nga tetwenyega era twatuka gye tutusenga twali anyega munengazo obusungu bwe ndina bunyiga bo basanyufu banyumya nenga nze nyize. Kintu kyekere ekyakunyizako ku gravity. Kyali akoze konogama mwana boy oyo. Ekyo kyekimu kyasinga okunyiza ekyo. Ekya kiss n'ekyo ekya toilet paper ekyo. Musajja bamubonya nnyo mu wakolabo. Niye bwaki abayimbi abamanyi bubonya abantu bakolabo. Kuba byansi mwana. Ofane bakuzayo mbitoke eyo wansi eyo ne bakuteeka eyo. Eyo ne bakuleka eyo. Okitegedde kingi. Olina ekyo ekyo kyanyiga nnyo mu mutima. Nenga ezo yazo chovala nakola n'omuyayo yokolabo ne era kolabo video teyafuluma. Luyimba ki? Baluyita kasino. Kola video bagigana nga ibintu byose bisobola. Ngamba nze muganda wange. Kanjire nga nkyayiriba. Nenga yokola boba amane bagimu omuyaye mukama yebazibwe. Nenga Shidi big up na oli muganda wange Shidi style onkwaga. Olozani asinga ofuna mu ai. Ya singo ofuna. Shidi simanyi nnyo kuba siri musawo ya Shidi nenga alabika yafuna mu. Omukulu akyalu yimba neje buli baba yingira ku stage. Lwali luyimba lulungi Kashidi kamanyi wandika ennyimba la kuba nako olusikazannyamu. Nenga oluyimba lwali lulungi nnyo. Kamanyi wandika ennyimba zaako bana. Kati Wankobe. Kyekiddako after Wankobe. Kuba Wankobe afuse wa. Ono bali ya tumukwate video. Lete ku TV yo mu luzanyo. Olimba ngo muna Luganda ngenda kwekalakasiza ku BBS awo. Beke kintu kyenkola ekitiisa BBS. Wegala kukola ki? Mani yabule pale sigari mu boxer neto rebeti ebyuma byammwe muti ennyuma. Oloze kutiisa. Kandi otiisa one weechanga nakamba wayo tuzanyo limba lwo musajja. Video kitaddi. Najikutte. Audio wa mukoze ddi kiro video nejikwata ku macha. Wakoze audio ekiro? Ku macha n'okola video. Anti ebintu bye Kampala bidala. Ebintu bye Kampala bidala bamu atwala omwezi nga akyanoonya passport yola sawa nyate applyinga. Sawa tali kitulo najifuna. Kitegedde kakisinziira. Nange nakozesezaamu ka speed ya kagondi. Bluetooth. No yanguwa. Obwangu oyinabo. Era tugenda nenga bega nnyo mu kizannye. BBS telefai. Tibyo bwakabaka bwa Buganda. Tuongera okusomesa eggwanga lino. Wankobe. Nenga uwe tuli munywani. Naye ati waka. Ye wa muzimbi ani akolede ati waka wa Wankobe. Walo mye gona de pade sete zanga ngole ina nsombo kati wakyali wange ali yakola na mu banka musajja watu. Na musombo yekiri yangamba manyi ati ne mukubira accountant wa banka. Tomuka gwi. Soko zukukao. Nanga mbonjagaza. Nimuka sonkolera ati wapa. Asoma nkolera pisi nga satu nga dezinyuma na mala na nkolera eyo. Nimuka katudde ku pisi nga betwogera betu ku simu mugamba kati kano kateke wange. Accountant wa banka yakoledeka ati wakako kyali wange bamita bagi blessings. Wankobe. Accountant najisindikira. Mwana zi. Leo ajulide. Producer King's Lovin. Blessings. Akolera wa King's Lovin. Akolera wezikyukirawo. Era bayimbi mwenna bato mugendeyo sebo musajja bakubi akuba emindongo. Ewa bana yo mugendeyo.
babo nawe twaziro kale nga tumaliriza zero bugambo kibo yizo kulekera abawagizi bo bugambo bwe ndekera abawagizi bani just mwana mbagala nnyo bali kungumikizo lusi music ntekayo mpola mpola lusi muloza ne nyimba tetuzina nezi bayo lusi wabirawo ebikwata nga go bikwata mu nyanya ngo bikwata abasobozi b'emmotoka ngo bikwata aba restaurant bikwata n'ebimala ne bita bolemezamu akasembayo mbagala nnyo bali kwagala music oba na Uganda akayimba kangu wankube mukakebereko tukasasanye ku YouTube kwe kali endonge etabuke ne je muli mukazanyeza nyemwe yo mpola mpola tusobolo tambuza akasembayo zomukazi njagala oli atayambala mpale wasikati obaddulesi akayimbo kamanyi kayimba kanka kuweereza blessings zil nanjame nga tona kumaliriza Dela Gravity yaleeta omumwa Gravity yali ayagala kunkuba kiisi era singati yali mukwano gwange nali ngena okutusigira ekifaananyi yaguleeta atya gwe kiiso gireeto kye soko gireeto wali mu bbanga togindeetamu gwe wamwekanga wamulaba ali atya ekinyonyi ekyagala okubojja kasooli tomanyi kyokala tomanyi kiisi bagireeta soko gireetemu wali nja kulaga gireetemu emirundi 3 nja kulaga nti yali bweti gwe wagiraba omumwa yagusongoza atya ekinyonyi kwati walaba anti-face nene mukko bwazibula boti amaaso boti ebisebe teyali nene kati abaana abawuta nnyo emmamba n'embizi egeze bugezi teyali nene nnyo yali ntinitini niyo omwana ng'asazeyo munnamu bojje ne mwato olina kugenda kubojja munywanyi banaye yatugamba katusukawo wano omukulu ono St. Joseph mugirese ntumidde ne kukyali wange producer wele oyo muteekayo omusajja wa kabi producer wele ensi neemumanya producer wele mawelele akolera wa kyali wange lubaluseewa ne bakyali bange mwenna bennyina bamuyita badman lubaluseewa bakyali bange eyo benkola nabo emirimu Sebana Estates Berera Properties bonna benkyapa nabo eyo emirimu gyaffe mpola mpola blessings batumidde kumanyi gwe oli musajja w'amaanyi ate embeera njagala ensonga etambula ene abantu babayise overseas connections mwenna mbagala nnyo baleta obulango bayiseemu overseas connections ate bw'otabayisiramu wano onoosanga overseas connections bibasinga okuleeta wano accessories mu kibuga era charge ezimu ziri branded n'ebintu byabwe bakyali bange nkolagana nabo mu business chargers n'amasimu agasimala kuba abantu babigendera ne buno obuntu bwabwe buliko overseas Sebana Properties tutunda amataka otunda amataka ne Verena Motors tukolagana mu business n'abasajja abo mpola mpola tuyiriba nga bamanyere ebyekibuga wategeera nnyo akasente zero sente oba toziyina oba wafalwa oba tomanyi zibbanga lyemazze naawe akasente wano sente kintu ky'omanyi ekisinga okunyuma mu nsi ate watolina sente oba onyumirwaki kintu kyekidirira sente kyomanyi wano kati nemba ngenda kutandika bwenti enkubira essimu nga mbadde ngenda kulima nti oba waliwo enfunye okulima nti oba Masaka oba ngenda kulima Makindye ngenda kulima bwentito nga ziri wano waliwo sente byokulima ngamba nedda njabisanga tukyalima nenziruka mbere bulungi ze mbatadde sibazzaako omukono mulala